Amasanyalaze gabadde gavudde. Naye bwe nayimiridde ku ddirisa ne ndaba lights kweziri, ne ntegeera oba waliwo obuzibu oba kamese baki ebirinnye mu waya ezeewange nezoba. Ekyo kye mbadde ndowooza kaakati, naye ndowooza bw'oba onoofuna ebizibu omanya otulo ne tugaana. Kakati neŋŋenda ku misa eyekeera ku makya, ebeera ku Bukalango TV eyaffe Bakatuliki, ebeera online. So neŋŋenda mu misa eyo eya online nemmaliriza, kuba nabadde wakukeera era banange nabagambye nti bakeere tugende, nga njagala mbeereko mu shadow cabinet leero. Era nenaaba neneetegeka, naye mwami wange alina enkola, routine. Kumakya ava mu kisenge najja mu ddiiro, naye abeera agaddewo n'asaba, ng'asabira mu ddiiro. So n'avaayo mu kisenge najja eno, nze nga njagala nfulume, emmotoka yange ne bagisembeza wano, naye namugera bw'agituusizaawo ate n'amenya omutto neyeebaka. Babadde ku makya nnyo, manye ne Mukono bw'oba onokugenda e Kampala obeereyo ku saawa 2 ne Mukono, kati olina vaayo saawa 11. Nze mbadde ntudde ku buliri, omusajja najja. Banange, sisobola nabagamba nti omusajja abadde afaanana bweti. Sifunye nabudde kumutunuulira, kubanga ankozeeko ekyekango ekyamaanyi okulaba omuntu ng'ayimiridde mu kisenge kyange wakati nampita nti Nambooze, obadde oyinza okumanya nti nno tusobola okujja ne tukutuukako wano mu kisenge kyo. Nenjagala nsituke nyingire wali bwe nti mu kiyigo, naseka naŋŋamba, "Eh, weerabidde oluggi lwawo lwandabirwamu, ngenda kasamba busambi, so vaayo mangu." Simanyi lwaki mbadde n'omusajja muwuliriza byandagira, kikoze nga bwagambye nenvaayo. Kati naŋŋamba nti saba essaala ze ezisembayo, nze nzize kutta. Ekyo kyekisi okujjukira, ekyo ekitu kyekisinga okunnuma kati, eh? Omuntu okudda wali naŋŋamba ŋŋenda kutta, kaakati saba essaala ze ezisembayo, nakiddamu emirundi ebiri, nzize kutta, saba essaala ze ezisembayo. Ye bw'amaze okwogera ekyo n'akyuka n'atunuulira ekisenge bw'ati. Ewaffe eyo bw'obeera mu nyumba eri eringa ennyumba enjawulo, amaloboozi tegatera kuyitamu mangu eno. Naye so nge kwe kutema omulanga nga mpita mwami wange. Katonda nyambye n'awulira, najja asanze omusajja ndiko ansazeeko, eh, akyatunudde ku kisenge bwati, naye nga nze ansazeeko, ali wali akutte wano munda mu kooti bwati. Tetumanyi, simanyi oba alina mundu oba alina kiso, naye nga ngambye nze nzize wano kukutta. N'okusinziira kati ku bye tulaba, balabika babadde abantu basatu, omu ng'asigadde wali ku boda, omulala ababiri nga bali eno munda, omu yoyo asoose munda na holding. Omanyi kyebakugamba omuntu okuholdinga hostage, holdinze hostage nenkitegeera. Sisobodde na kumutunuulira nemwetegereza, wabula abadde mu kooti nga ya black all the time, ng'akutte wano munda mu kooti, ng'alinga alina kyakwatidde awo. Ye mwami Bakireke bwazze, nze mbadde ndowooza nti no oba basoose mu ddiiro ne batta mwami wange. Era bwe ntemye omulanga nga muyita, n'alinnya amadala n'agwa ne bagwaŋŋanako ng'abasajja ne beereeta, nga bwamugamba, "Gwe onsobola, onsobola," ng'ate atumanyi bulungi, nga mugamba, "Gwe Bakireke onsobola, onsobola." Naye ne bajja ne bayiringita ku madaala ne gabatwala nga beevuunula, eh, onomu agudde ku munne bw'ati. Kati bwamutuusizza wano, ono mutabani wange n'ajja Jeff n'akwata naye omusajja. Ye mwami Bakireke nadduka nti akome mu kisenge alabe ekyendi. Nze nsanze ndi mu kukankana, kubanga mbadde simanyi kigenda kuddirira olutalo olunene bwe lutyo. Ekintu ky'omuntu okujja n'atuuka mu kisenge kyange, ha, ekyo kyekisinga obunene. Aba akulaze nti nno tolina ki. Ekyokubiri, okubanga bazze ne banjijjako n'amasanyalaze, kirabika basuze wano nga beetala. Nembuuza oba omusirikale wange lwaki teyabalabye. Nengamba kanfulume, naye ate abaana bwe bajja wali jambiya empya tuku ezitakolangako, nendaba nga ekintu kigazi kigazi, bakirowoozezaako abakikoze. Simanyi oba bagenderedde kuntiisa, kuba kati bantiisizza, ekyo kyo kituufu. Ne gye mbadde ngenda e Kampala sigenze. Okuva ekintu kino bwe kyaguddewo, abantu bagamba dde okunzita ne bateeka ne mu social media. Poliisi terina kye yali eŋŋambyeko, era singa looya wange Lord taŋŋambye genda, nsaaligenze. Mba nsuubira nti nno bino babimanyi, naye kati nga Lord Mayor waŋŋambye kantuko kantuuse omukulu ngende mbabuulire. Honorable, tusobola okweyambisaako ebifaananyi ebya kamera yo, oba tusobola okuba nga tusobola okufunako omusajja oyo yayise? Omuntu ng'akuli wali akuwambye ng'omukuba bifaananyi? No, ebya kamera yo, security camera. Ate oba ya security, oba security olowooza nina protection ki? Kati etandika okugamba yono ono, ninawo protection. So wiiki emu twali tugenda seeta wali basa omuntu wange omusajja, naye bamulumba ne bamuttirawo wakawe. Musajja bamuttira mu galagi we, notuuka awakaawo ne bakugulirawo, noba nga opaakinga emmotoka mu galagi bwati, abasajja ne bamufunzizaawo ne bamutta. Nze Katonda yandese nawo oli ne bamutta. Kati ŋŋamba, ye katugendeyoko ndabe ku bantu bange. Baali batuttira wali mu kkubo, batuka ne bagikuba. Bwe kiba nga mu Uganda omuntu asasu afa olw'ebyo byakkiririzaamu, basi sirina we ŋŋenda gamba mbu kaŋŋende nve ku kino. Mbadde ninaki singa mbadde ŋŋande banaye, mbadde ntamiira nnyo nentambula ekiro maybe, naye kakati kiki kyensobola ogamba mbu kati banaye kino kankireke? Omwoyo wange sirina gyakugenda mu exile. Nga tubadde tulina okugenda mu shadow cabinet, so omubaka yabadde atugambye tukere wano ku makya ennyo nnyo. So nze asooseewo wano ku saawa 11, so nemmenya omutto neneebaka. Kati ngenza okuwulira enduulu, eddoboozi nga mwami Bateeka agamba, "Oyingidde otya mu nyumba yange? Oyingidde otya mu nyumba yange?" Naye ndowooza nti balwanira just wano mu kakolido kano, naye ngenza okuwulira nga omusajja mukola ki, bamugjeyo nga beesikangana. Naye kyempuliddeko kyonaleba agamba nti omusajja oyo oluyingidde yeetolodde wati mu nyumba, n'amala n'ayambuka waggulu n'agenda mu kisenge kye. So enduulu ebadde gyempulidde nga nvudde mu tulo, kubanga mbadde neebase. Nsanzeewo embeera tali ntuufu wano, naye ng'omutemu adduse agenze. Tukola surveillance mu mbeera y'obuntu, nempitibwa nga waliwo ebintu ebisuuliddwa wali mu kiveera. Nengezaako bicheckinga, genda oconfirminga nga jambi. Jambi? Eh, nga ziri bbiri nga mpya. Tuzijjayo era tuziteeka awo. So mu mbeera y'obuntu mu ekyo sina experience mu mbeera yonna, kubanga nze siri bwa poliisi wa Uganda. Katulinde poliisi wenaabanga emaze okujja yetegereze ezuule ekituufu kyeki.